Abavunaanyizibwa ku by'envuba embi mu disitulikiti y'e Namayingo bakoze ekikwekweto ku nnyanja Nalubaale ku bizinga by'e Ddolwe mwe bakwatidde abantu abeenyigira mu nvuba embi n'obutimba obusoba mu 50 bye babadde bakozesa. Abakwatiddwa beewozezzaako nti obutimba bwe bakozesa bubaweebwa bakama baabwe nga n'okwenyigira mu nvuba embi baba banoonya kyakulyamu. Kale nabo tuli bakozi bukozi, nabo tukolera baka, kale ng'onoonya mirimu. Akulidde mu ekikwekweto kino egesa Markland okuva minisitule y'ebyobuvubi ategeezezza ng'envuba embi bwe yeeyongedde ku nnyanja Nalubaale nga kino kiddiridde abasirikale okuva ku poliisi y'e Namayingo okuwummuzibwa n'okukyusibwa kw'abadde RDC w'ekitundu ekyo mpimba za Shakamu. Ayongeddeko nti n'abakulembeze abamu be basibye envuba embi mu kitundu ekyo olw'okuwagira abagyenyigira momu. Nga kyamaani enuzitiriwe Ddolwe yagenda kuba olukuŋŋaano n'agamba nti abantu bavube nga bwagala kubanga bakyusiza abasirikale bakyusiza RDC kati muvube nga bumwagala tewali agenda kukola ki kubakwatako. Wano w'asinzidde n'alabula bonna abeenyigira mu nvuba embi okukikomya era n'ategeeza nti ebikwekweto nga bino byakugenda mu maaso omwo. Amyuka RDC w'e Namayingo wa Fulogumbo John agambye nti obuzibu bwe basinga okuba nabo bwa butaba n'abakuumi bamala bwatyo n'asaba ab'ekitongole ky'ebyobuvubi okubayamba mu nsonga eyo. Law enforcement staff we have is small. Also some people who are operating on the lake are not patriotic. Baba kwatiddwa bategeezezza nti obwavu obususe n'ebbula ly'emirimu mu kitundu ekyo be bibawaliriza okwenyigira mu nvuba embi. Bano mu kiseera kino bakuumirwa ku poliisi y'e Namayingo gye bagenda okugiwa batwalibwe mu kkooti bavunaanibwemu. They're going to be taken to court for illegal fishing. David Sikayombya yakusakidde eggulu erino ku Bukedde TV1.